Oye, webale nnyo. Anti ekinjagaza aba Rose Form. Bw'ogula omufaliso osasula abamaze gutuusa. Ate ne bakukuleetera. Mami! Wanji Kingi! King! Thank you. You're always from Gobangabia. I'm going to have him going to water. I'm going to go to Jacob. No, see, go. One. Gwakwini wange agenda kunzalira mwana mulenzi. Nange house girl bagamba batusula ko high density. Tukola bulungi emirimu. High density mama. Ono katwala ogugwe gosana kufuna fit sleep guli ogwaba kungu. Otegeera ne wabakira ddala bulungi jo. Nange mbanpolo city firis. Fit sleep. Oh, fit sleep. Mpuliriza. Mama, kuno mufaliso ndese kwa kwini wange kunzalira mwana mulenzi. Wamahani. Twala yo mufaliso. Goli wa fit sleep, goli wa Dulax. For inquiries, visit our depots or contact us on +256 200 907 181 or email us at roykimsil@gmail.com or visit our website info@roykimsindustries.com. Rose Form, home of high quality mattresses. Alintwala ndi musanyusa alintwala ndi mulisebya saba ndi mujuze mirembe talifuyiwa mpewo mukulike chiyumba Edmonton haji Frida Stecia Mayanja ngenda kubasala ko ngenda kuzomezi 8 pakanga mwenda bo muziki ku muziki oyina mujjawo oyina boyagala okulumya oli mulavu mpya oyina bo washawa kugamba ebintu bene tugenda batubiyitamu luyimba ku luyimba kosaba kenkuwa ate bangambe mwaba Edmonton muri bazibu nnyo n'olwensonga tusinkane ngenda kuzomezi 8 October pakanga mwenda Edmonton au Alberta Canada Edmonton Alberta. Get ready for Haji Frida Stecia Mayanja ngenda basa ndabula omuziki ku dinner. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nze Kasim Sali, chairman wa Uganda Culture and Diaspora, Erom Testes wa Uganda Kwekof. Tuwetegeeza nti mulundi guno tugenda kubeerayo mu Edmonton, Canada, okuvanga 8 paka nga 9. That's our Independence Day. Nze naawe tujja kubeera nga tutegesa Morris Business Forum eno ebeerawo buli mwaka. Tusiwa abantu ab'enjawulo abogezi kuli Lord Mayor n'abalala banamwolekerako. Okuyimba okusanyuka wamu nga kulemeddwa Hajjati Stecia Mayanja tugenda okubeera naye mukolo gwaffe mwenna tubayita mujje tubeere ffenna mu Uganda Kwekof. Edmonton, Canada 8 nenga 9 October 2021. Mwebale nnyo mujje tukube mu bali tusanyuke tuyige tupromotinge ensi yaffe Uganda. Yes, okay, tugende maaso katono nnyo kasoke tulengere coming soon. Wakwatako wayawula mbulire mama w'abaana obono yakujja mu nkimanya saakunkwata mu liiso obwenzi bunyumira nnyo yabukola nga tebannamugwamu naye bwegiwunya eba ngumi. Tukyalengera kalango Stecia and House Girl Season 2 eno naye ekomyewa. Kale tukutegezezze kuva mu Almagic Production Salores nga bulijjo yakutuusizaako tukutegeeza tuweerabira subscribing ku YouTube channel yaffe njakuluma olumi ewoganya ebyokuteesa. Tukyalengera kalango Stecia and House Girl Season 2 ekomyewo ku YouTube channel Stecia and House Girl. Tugenda kulabirako YouTube channel yaffe ey'omulembe kwogenda okubanga olabira obuzannyo bwonna oba Stecia and House Girl. Kale nno kyolina okulekanya okola kwe kunyiga pesa subscription onyige n'akade buli video yonna empya gye tuba tuleese tube nga tugikutererayo bulambalamba. Tulina kulekanya osuma abazannyi ab'omulembe omuli kulabako Rehema Sematimba Ibrahim original starring Stecia Mayanja Nancha Whitney Walusimbi Ashrafu bonna bajjudde mweno omukwano gukukombya wavundu kuzanya n'okuzanya saako katwale eri akamanyiro mukatwale eri. Tukyalengera kalango eno yatuuse dda ku YouTube channel yaffe eya Stecia Mayanja and House Girl. Obutundu obya bonna obw'omulembe naawe ataalaba bukadde anti buli wosubscribinga oba ojja kulaba video zaffe zonna ez'omulembe oddamu kutawaana. Ekintu ky'omukwano kuli kukulabako bw'ozigako byolabye bye bitawaanya by'otannalaba. Tukyalengera kalango
mu season 2 eno yagirinde kikomando kuzaayo mu myaka egisobozanya n'okuzanya boss okuva mu Almagic Production ne Salurins tukutuusizaako Stecia Mayanja and House Girl season 2 ku YouTube channel yaffe ey'omulembe kwokka kw'oba otusanga. Omukwano gulimu okuvujjirira omulembe buli lwe gukyuka obadde osaakaasa otandika okusaawo omutwalo baguzira make-up kijjubi anti munanga ateekolako toyinza kufuna laavu atacyatunula mukwano ajja kuloga abalabika obulungi omusinga Stecia Mayanja and the House Girl ku YouTube channel kya Tabu subscribing unyige n'akadde nyumirwa nga bw'oyiga okuva olwaleero okitegeere nze mpulira nkwagala okukamala naye siyinza kukola kiraamu nga nkikoze ndiwo bw'omu abantu ne balowooza nti kituufu kyetaaga nga n'omu kuba naaba b'obeera nabo kati ono munno mukulu wo abeerenga naye abaddewo kafuwenze toddangamu nakukyogero otabeerangako mukulu wange siye yasooka wano nanti kubanga mukulu ansinga emyaka anti onyinyonyolanga bulungi kale kakati era oba okubanga nekirala waba oyogera toteekamu basatipati abagamba abasatu basatula kino tusobola okukola ffeka ekintu kino nga bwokyogera oli engeri gyogambye nti mukulu era akusinga emyaka ansinga emyaka kituufu naye tasinga kutegeera naye ante ensonga zino ayinza okuba nga azimanyi okukukirako njagala okitegeera ekyo kusala ekirimi nze mbadde ngamba nti oyagalawo omuntu omukulu nze wabbe ninayo abantu bange bensobola okugamba ne bajja ne tukikolako oba si kyekyo ninayo omukwano gwange owa poliisi olina mukwano gwo owa poliisi oyo tetumuyingiza mu bintu byaffe otwagala ono gwe mukwatagana naye sirina gwe nkwatagana naye ono mukyala munno eno tugenda gijjamu lwaki tojjamu ngoyi no tugenda tukujjamu olugoye lwotajjamu olina tujjamu kano kayita kaliba nti ayina yezimutuuka oyo azirina engoye wezira tena zikulira oba agenda kwambala vesti namba wamaka kati tugenda tujjamu tunambala kumande tugenda kwamba mama Mazinga tugenda kufuna olugoye olulala oyambali naluli lulungi batuusa ono oliwa yangu wakona wamaka kati tofaayo naluli lulungi Mazinga maze omunaza anywedde kyayi yese kakati nokuba oluyimu twemanye nti noli muwanvu kakati njagala omuntu bw'aba amaze okunaaba ate ogambye dde ekyayi omwoze mubumuwa n'omuziza mu lugoye lwafuddemu omuyisa embwa nti alina eddiba limu nti olugiraba nga myufu nti eyo mbwa yagundi anko ntuma ekirala n'okumunaaza luba lutalo kakati njagala kubuuza eno pampa ejjudde ogimugja muti naye ate n'omuziza munaka mu lugoye nga naye akyagiri banaakamala omuteeka mu pampa eddakiika eyo nejjula naakagimwambaza banemazinga bannange naye onwa binyine edda bannange maze gasaga kwambaza ate oba muwa obuuti kiki nedda muleke bwekityo bwe tubeera tubala okumwana lutalo okumugjamu ekyo ekigundi kati okimanyi sinze njimwambaza ndowooza yajja yambaza aginzigyeko naafubutuka emisinde neŋŋamba bannaye Mazinga ajja kunzi oluusi bw'omugambako ng'afunye ebikondo aba ayagala kunkuba Mazinga atega engwala omwana akuba gundi ani ategaani engwala ono Mazinga ng'ategaani era anko oyo omwana wazaala kanyama ze simanyira kumanya oyinza okugamba golola ye taata we kubanga ne bw'aba alyanga golola eva kuliyo obuugi ojja kumunyiiza
Mfano mwana nawe muwulire anti kale Mazinga jangu bakatusa ondo olakagwa kandi atomugoye Mazinga nakana kutama bulunze soko eko titi Mazinga yamba dodo Nga komala. Chichi Agayo yanga chira. Mazinga Agaleno. Mazinga Naka. Nziriza nagulira ziriko okuchira sazikulaga Agaleno. Mazinga nali erikaba chira Agaleno. Agaleno. omwana atuma abantu ababiri kata Mazinga kisoboka kali akabwa kana akabwa singa kabadde kasobola okadumira akagere kati kagendeyo nefule nti ngenda bayambako kali singa mbadde sobola okatundirawo kagendeyo nda ntuukire ku Mubulago bannange kiki omwana omukwambulako omwana omukwambulako Mazinga genda ogude mu bulago Mazinga kale munange omwana amwe wuuyo abadde abalemi omwana mwamukuza bubi wuuyo azaala ekibi asiwobakuza obulungi kaka njagala oyambala eno ogenda kwambala eno kuliko nakakira labayo mulage bulungi wamatata labayo nakakira kwekali labayo akakira labayo n'omumu labayo Mazinga pa omwana diri yange egudde butaka diri egudde butaka mbadde njagala nkamalirize awo wenyini manye nti ekyo sirani kibaye omusika kakati ndowooza olabye empale yasse olaba bwekanyumye kasanganike n'obulungi tolusula takyayagala kale ginamu samba kumbwa jinira kumbwa tyo kale kakati nyenya ku luwonzi kinyenyeza oluwonzi omusika olaba bwonyumye mbadde njagala nviira nkalinye mu Mubulago nkatuge manye nti ekyo nakyo kiwedde nti oyo awedde oyo naye aveewo naye buli kaseera omusika seba omusajja ava ne ku mboozi ze tubaddeko n'alaba omwana yenda naye asaamirira bw'ati mbadde nkamaze naye olabye essanyu lya taata owedde olugoye lulyo gambanga nakugjamu olugoye ng'okkiriza omwana omuto tagaana nga taata amugambye kuyambala lugoye agulira lugoye lulungi kale abuuke aginemu akumbe aginemu kankubulire omwana kigenda wala era nsaasira abantu batalina baana ate atalina mwana tomukudaaliranga omuntu atalina mwana tomukudaaliranga kuba essanyu nga lino aba alisibwa naye nze nsaasira n'omuntu eyesiba ku muntu nga n'omuzaalira tamuzaalira mwana wange oba omuwa kikubagizo ate bikwata empola
eriyo n'abazaala omunaana omulundi omwo bakyabalimba nnyo kayise kami obambwa kyogamba nti wakakiwulirako nti oli azadde abaana abasukka mu omu oba mu babiri mu basatu olimbye mwami wange aha Mazinga wezinire otyo oliwa wano olujja luno lwonna Mazinga lwo gwoyagala wozanyira gwe musika gwe mulenzi weka gwe mwana kenkana gwe mwana naye mpozi kankubuulire kino tolowooza ndi gwe mwana weka maama wo yalina baganda bo boddako abalala gwe muko mirundi gyonna gamba nti nze muko nje nja kugaba ababbali kale jangu ndereko Mufasho kujazeyo kateni naziwanike waggulu simanyi alinze batusaza ajaziteeke kateni mu nyumba teziri mwali awatimukana mwana gamba nti nga bonna abantu balina mmere nga waliyo Sseggwanga negamba nti mumpe ssente okimanyi nti olugoye lweyambadde lwa Sseggwanga gwe Sseggwanga ya muno Kyegwanga omusika omusika kati gwe Sseggwanga era ekino zino luwonji eno daba awulira okiraba Kingi mbadde njagala gyonyambeko waneno ensiri ziri mu kuyingira mu nyumba tontawanya nkyalina bimaliriza n'omusika please mu bintu byonna kyoba okola kyobanga ontawanyizaamu kirala kyonna naye bwe mbanga n'omusika nsaba ondeke byoba tosobola kukola ebyo bireke bwe biba byagaana bigaane anti era bino biyamba musikawo kuba kati ensiri mbadde njagala tuteekeyo kateni ensiri munaye tezirimu omusika alina akatimba kakati omusika ng'enkoko muterayo akatimba oba gozi mugobera ensiri gwe naye tombakira noonya bakadde banno be mwekanya emyaka nakulabye nenda babbaawo